Okay, ngatuli ku lifestyle muri mutya mujebale ko jemkuwa saganya muri mutya sande batwalaganya etya. Mwebale jemukola mbalamsi zakera mbabuziza ko bye muwali. Okay. Nze waswa Emmanuel ngabulijo tuba tuliziganya no ku lifestyle ko tusinzira ne tukubanga tu kuatagana ni sasa ne nsiyo na from Uganda to wherever you are to what to kawo. Kakati ensonga zineza corona holiday quarantine zile sobwavu obwechike cha waguru ku buli muntu gomanyi. Bantu batono nyo abalina sente mu nnaku zino abazinawo tebazigaba nnyo ate abangi abasinga obungi bo tebalina myadde mirimi gimiridde nabagamba tewali atakoseddwa mu kintu kino kabe mugaga kabe mwavu omu ku bavudde nebyokubira ku mulanga ye mwana omuwala Bad Black Shanita Namuyimbwa ono ng'omulimu gwo mukulu gwa kutunda kabozi international thai vendor atunda kabozi abamu gye muyita pussy so ono na yafudu na yekuwilo mlanga. Na agama mbutufu alabe nyone naku obwafu mbumuluma. Arudo kufuna weye tuunda. Tewacha alisente. Chino chidi dembeda yekuwela nga. President Museveni yawele mbodo kazo na. Ezita ambulo kujia kongo inechi palati. Obango ina sitika ezaga yuwa government. Abantu nga Bad Black tebafuna nga mukisa kuba na sitika yo. At the same time. Nabamu kubandibadi wa customer abi. Aba singo mbunji bali waka. Ne wandibadi wa mkubandiba andie tazo mugula. Tewacha aliasubula kutambula kumutu kako. Bad Black yalaja nyi. Nagama tewavu umuruma. Kumanyo wavu umurumi. Tacha asubula kulia Brazilian miti ya lianga. Tacha asubula kulia Mifibi Bay. Katiana zeno kuwa atemere. Era watu yola video nga complaining awa watemere. Nga buwalaja na. Naga atamanyi wavu unojebu na wakumia. Ya nagama tiyani salide kumagezi. Naga inda ke masaka. Otherwise wavu umuta. Bad Black siyeka. Bad Black kukifananyi zako. Abana bubu wala bakulo. Mwini munga guwakula. Omanyina bagamba bana obola betunda bali mu bitinga bisatu era babaita bawoka bano bo babera bakasimu ku WhatsApp na Facebook omukubira okubizika simu na atambule na jawoli nimukwasaganya ensonga eyo byava out bichaliwo olwensonga tocha ina goinza kubira simu kuvalusaze kudda kawempe waba wala nyo eliya wala banafe badi basimba ku ngudo ne kumabala ne kuziroji nga oluvanyuma lwa mabala gono kugalibwa ne ziroji nao ba ino kubanga baddaka anti tewacha alija kola ya dokulia. So omulimu gwa malaya gwasa nyalala mu gwanga lyonna generally era mpozi ngoli yetu ndira kuba neiba hudwao ne wabanga secho tewacha ina chabenza kwekolirao kubanga ababa gulo tewacha ina sente at the same time binji nyebita chagenda maso kusonga yebyenfuna nolecho Bad Black bwacho yaga mati president oba wala betunda oba bachala betunda munsimuno bwato bavudo na raja na nagama ati olaba nange ndi wano ndi amatoke kati olumwe mulabe kamuli kawo ngezo chitufu nyo abantu baji tebacha ina senti kabele bana abo bwala banu nyinyi betukwana ababulijjo tebacha ina nusu anti balika ndoza kati bayize ndi oyino ku respecting omusajjo manyi abwala banu balabo gano mu asendezo nakwepangirako kati balika tebaina adeso bali yao. Anyway kakati yoyo mchara Bad Black bwato wada complaining na nagama mtufu nakwe msuseko ayagala rescue kubange kisoka bamuliamu abandi bade bamwa sente tewachali nolwecho kati ali bubi nyo yetaga byambi yegase kwaba babunda bunda era singe bade wa government yauliriza yandi badaja natasa omuchala Bad Black nasolo kubanga ayambi bajuke no yamanyira bulamu bebei bwaberamu kubanga yali yabutu yabukuritinga ode banga nali maze yetunda atabadde ngamu ne kusente